Okufiirwa okuliwo ekiro ky'olwaleero. Mwebale nnyo okubeera bakkakkamu ate era mwebale nnyo okuleka enju zammwe ate okujja okubeerawo mu kukumaakuma mu kaseera kano akatali kalungi ate era akatagumiikirizika. Tutonda okusaasira nnyo abafamire, tukyasira abazadde b'omugenzi era tusaasira ne jjajja. Abali mu katundu kano wano tuli mikwano gya jjajja w'omugenzi era nga tubadde naye okumala akaseera kanene era tuli mikwano gya famire emu nga tusinziira mu Kereziya Katolika okuva e Naakulabye parish era tuli banzikiriza ey'ekikatoliki naye nga tukimanyi nti embeera ng'eno teboola nzikiriza olw'ensonga ng'akaseera kano ko tekaboola ndowooza yonna. Kati twebaza abakulu batukulembedde okuva emisana nga batukulembera mu nnyumba eziryowo ennyoyo eziri recorded. Nti mu kaseera kano twagala tukyuseeko ate tukozesewo ku maloboozi obulamu bw'omugenzi. Era tubaza ne Mukama Katonda olw'obaffe abalala bakyaliwo ffe tukyalya tusobola kuleka kumutendereza. Kyova olaba nti nno mu nzikiriza yaffe eya Yesu Kristo tugamba nti Mukama mulungi obudde bwonna era obudde bwonna ye Mukama mulungi era ze embeera ze. Embeera ng'eyo tegumiikirizika naye tugamba nti mu bulungi ne mu bubi ye Mukama asigala mulungi. Tugenda kwongera okumutendereza mu nnyimba nga tukozesa amaloboozi gaffe mu mpolampola. Ye wayinza okuba nga waliwo ali erudda eyo nga okunyimba kuno naye nga kumukolera ekigaana asobola okusembera okumpiipi ate nga ntogera nga tusobola okutambulira awamu okufa alukusaba okutwala emirembe mu maka gaffe naye nona gyetutambulira. Tuli wano nga yatusabira n'omwoyo gw'omugenzi omwana waffe atugenzeeko batusaba tukimanyi nti nno mu nsi muno tulina ensobi nyingi zetukola kubanga n'omutuukirivu asobola okuwonya emirundi 7 olunaku. Tukimanyi nti nak'obuntu sikeeko ensolo ebiyakaaba jjo n'enkya wabula tukimanyi nti nomusango yamu kwonoona sa naleka omutuukirivu nnyo Katonda tusabire faaboononi bakane basobola okufa kwaffe amubategabula ekitiibwa kibe kyapatri ekyamwana ekyamwoyo mutuukirivu akyayolebekakanu nebulijjo emirembe amina emusase ejangu
Ikimanyi nti nakuobungusi ek'ensolo yakabajja omunkya wabula ikimanyi nti namusasambula okwonoona sa naleka omutuukirivu nnyo Katonda sabule faaboononye bakane basobola okufa kwaffe amanyibaddala ekitiibwa kibe kya Patri ekyamwana ekyamwoyo mutuukirivu